Atulaba tuli wano ku kitebe kya National Unity Platform tuzze okukeberako okubaleesa okwemulugunya kwabwe kaadi bwe zaafulumye amaloboozi gavuddeyo abamu nga balina obutali bumativu kitamenya mateeka era baleese okwemulugunya desike eyo gy'olengera ye desike kubaleeta okwemulugunya kwabwe ogenda n'owandiika petition yo n'ogireeta ku desike eyo abakulu ne bagirisiivinga. Tewali nnyo bize nga bw'olaba ekitebe kisirifu nnyo abantu ab'enjawulo bali tugenda kubaako be twogera nabo batubuulire constituency gye bavudde n'okwemulugunya kwabwe kuli ki. So embeera bweti ku kitebe nga bwe bakwetoolooza okulagamu. Kale nga bwe nkugambye nti mpubyeko olubu lw'ekigere wano ku kitebe okulaba embeera bw'eyimiridde eri abo abaleeta okwemulugunya kwabwe abatasobodde kufuna kaadi za National Unity Platform. Bwe ntuuse wano n'ensangawo mukulu ono agenda kutweyanjulira naye nga kyemmanyi ava Masaka bagiyita Bukoto Central. Yes. Kivumbi Jamiru gwe bawadde kaadi eyo ku lwa NUP. Omukulu ono aleese okwemulugunya kwe agamba Kivumbi Jamiru yabadde tasaanidde. So mukama wange oyanjulira abatulaba. Basaba ne banyabo erinnya lyange nze Majerani Kazibwe. Nze munnamateeka wa National Unity Platform. Omutongole atwala ebbendobendo lya Greater Masaka. Era nze munnamateeka wa Edi Mutwe. Edward Sebuufu ne baganda baffe bonna be mumanyi okuli Akirewo Kivumbi, okuli Grace Wakabi, okuli Mugumya Gaddafi. Era abadde bagoberera omusango ogwo mujjukira bulungi nze nasookera ddala ku kooti lwe baleeta Edward Sebuufu oba Edi Mutwe nga bamutulugunyiza mu ngeri embi ennyo era nze nayimirirawo ku lwa Edi Mutwe ne baganda baffe abo bonna era omulimu ogwo nkyagukolera ddala. Nkoledde mu Greater Masaka nga nyamba nnyo okununula abaana baffe aba NUP abawambibwa abakwatibwa mu bisange bitaliiko mitwe n'amagulu. Era ndi musajja mwetowaze era omuwulize eri ekibiina kyange nti bwe mbadde nfuna essimu okuva ewa Secretary General waffe oba ewa President naye abadde ankubira butereevu n'aŋŋamba nti Kanso Kazibwe waliwo ekiganye yingirawo ne nnyingirawo mu nkola eya pro bono. Ffe mu mateeka pro bono kitegeeza enkola ey'okukola omulimu nga tosasuddwa naye ng'okikola lwa mutima ogw'okwagala. Ndi mu NUP si ng'omuntu eyagwamu obugwi naye ng'omuntu agikoleredde. Era mu Bukoto Central mwenva nze chairman wa National Unity Platform nvunaanyiziddwa nnyo nkoze omulimu munene mu Bukoto Central okuzimba structures eza NUP. Nze nazimba woofiisi eya National Unity Platform ennene nnyo eri mu kibuga kya Namukaaka kyekiri mu center ya constituency mwe mukolebwa emirimu gya NUP gyonna emitongole mwe tuzimbidde abavubuka mwe tuzimbidde bakansalazi. Nze kennyini Majerani Kazibwe ne ttiimu yange ffe tunoonyeza bakansalazi bonna aba NUP. Kino nkyogera nga si kirumamu. Buli kansala yenna afunye fulaaga owa NUP mu Bukoto Central Majerani Kazibwe amutaddemu omukono munene aba LC3 n'aba LC5. Mu bukiiko bw'abavubuka bwonna obwalondebwa Majerani Kazibwe yateekamu omukono munene nnyo mu byensimbi mu budde n'okunoonya ate n'okubaperereza. So ffe nga bannabukoto Central bakama baffe batusabye bannannyini buyinza ne bagamba nti kaadi eno engeri gye yagabiddwamu tebali bamativu era beemulugunyiza ddala ne sekwemulugunya yenna nga balaba nti ddala tewaaliwo bwenkanya nti abantu abakoleredde ekibiina mu bwenkanya mu kwewaayo tebaweereddwa mukisa. Era ne bagamba nti tuteekemu okujulira y'ensonga lwaki nze nga munnamateeka era asaba okubeera omuweereza waabwe nabalabudde era ne mbawabula ne mbagamba tetugenda kuyita manju tulina kuyita miryango tukozese ekkuba eggolokofu ery'amateeka nti omuntu yenna bw'obanga weemulugunya nga tomatidde teekayo okujuliraako. Okusinziira ku kino ne kino saamatidde. Kati ffe nga bannabukoto Central ekisookera ddala akakiiko akavunaanyizibwa ku kusunsula tekasindika ttiimu mu Bukoto Central ku gurawundi. Abantu balinda ttiimu ne balinda ne batuula ne bagumiikiriza tebaalaba muntu yenna
yavaayo bagamba yajjanga Kimpowooze nga tosobola kugiraba. Abalala abagamba bagiraba. Sebo nkutegeeza kino, nze mbeera mu Bukoto Central. Obudde bwonna amatu gali kuki? Gali ku ground. Naye bannabukoto Central tebatuulangako, tebatuuzibwangako, tebabuuzibwangako muntu yenna avudde kakiiko nga zze ababuuze abaggyemu ebirowoozo ani agwanidde okufuna bendera. Ekyokubiri, tulina enkola yaffe ti omuntu abadde akoleredde ekibiina ebbanga eddene akiyiriddewo omubiri ye yaliweereddwa enkizo okuweebwa kaadi n'okulembera bannabukoto Central. Neffe tukiraba nti omuntu aweereddwa kaadi tabadde mu layini eyo, tayiyeewo omubiri, tafiiriridde kibiina, takikoleredde structure, takinoonyezeza bakulembezi. Tubadde mu kalulu k'abavubuka. Kati bali bakama baffe bannannyini buyinza bagamba gwe omuntu abadde atatambula na kibiina, abadde tanoonya bakulembeze, abadde teyeeteba mu programs eza pate, ate oyinza otya okubuuka gyo sawo nawe tewali bwenkanya. Ekyokusatu kiri ku rekodi eruyi muganda waffe akimanyi mu kalulu ka 2021 yali wa NRM era nga ye muyambi wa Honorable Sekandi Edward. Nga ye muyambi we mu byamawulire naddala social media. Era bannanuupu yabayisa bubi nnyo n'abayita buli kyayagala kyonna ku social media. Era mulimu n'abamu abakwatibwa nga kampu ya Muzeeyi Sekandi ebakwata naye ng'oyo yawayo amawulire abaana ne basibwa ne mbajjayo mu makomera. Kati byonna bannabukoto Central beewuunya omuntu eyabadde mu kampu endala abadde akola ebintu ebitali birungi ku pate eno ate ayinza atya okubanga yakakiwuka jjojjuuzi ate nabanga yaweebwa bendera. So byonna bannabukoto Central beemulugunya nti tekisoboka era baagala olukiiko luno luddemu lunoonyereze luddeyo ku ground lwesitule ne Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bannabukoto Central bamusaba alagire olukiiko olwo lugende ku ground lubuulirize bazuulire ddala ekituufu amaanyi we gali. So ye mukulu Majerani katulinde okwemulugunya kwe akutaddeyo katulabe ne ku balala ab'emulugunya. Manya gange nze Mwaka Muhammadi okuva mu Budyope East Constituency Buyende District. Nze nali card bearer oba flag bearer owa National Unity Platform in 2021. Nera nasaba ne 2022, I mean 2026 NUP empekadi nzire mungi kwatsire bendera. Era ngitere wini ku meza. So when mulugunya tebatuse ku ground you only have one reason? I have two reasons. One, the Electoral Management Committee yatuka ground. Number two, the outcome of the vetting process was much influenced by the conflict I have with the district chairperson because of his gross corruption. The district chairperson works as who on the management committee? The management committee didn't go to the ground, so they made phone calls to him and inquired whom should we give the card. Yes, of Member of Parliament. So the conflict I have with him, he wanted to frustrate me and blackmail me. So in case this petition does not go your way, what is the way forward? Definitely, I would rally behind him and I will have nothing to do because this is a supreme body and what do I... Era, obutawe wakadi bwange, bwaletedde kampu ya National Resistance Movement, NRM, esanyu, especially kampu ya Magogo, naga nti bagenda kuyisamuka mu kisero. So nzese wano petition yange era nga nsubira nti saa yonna Electoral Management Committee egenda kutunula mu nsonga yange yagiddemu. Outcome zokka ezavaayo ziraga nti sekajja. Two, intelligence yange network agendera mu constituency eraga bulaga nti Electoral Management Committee teyagenda ku ground kubuuza ani alina amaanyi. One, I have been in the struggle, mbadde mu struggle from before the coming of NUP. Myaka 8, myaka 10 mbadde ku ground. So tosa kugamba muntu azze yesterday who is not gwolaba now go langa sana bwa district council nonga nti atuka n'okubeera member of parliament. Nze engineer Lutwama Peter
Munnabusiro omwana enzaalwa Munankoba Zambogo. Ekindeese wano olunaku lwali ku kibiina kyaffe ekirungi ekya National Unity Platform kwe kuteekayo okwemulugunya kwange ku nsonga emu oba bbiri ezitaatambudde nga bwe tubadde tusuubira okusinziira mu mbeera gye tubaddemu eya ground vetting n'ebisigadde by'okunoonya kaadi y'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ku kifo ky'omubaka owa Parliament ow'e Busiro East. Ensonga nyingi ziwandibadde otunuulira kuba buli omu alina ensonga ezize ng'omuki ng'omuntu. Ekisooka nze nja kwogera nnyo okusinga ku byange. Nganze omukulembeze ndi mumativu nti ebisaanizo byonna mbirina. I'm a chemical engineer, ndi chemical engineer professionally. Naliko guild president Ndeje University, naliko university speaker, naliko ssentebe Baganda Nkoba Zambogo, kojja Baganda Nkoba Zambogo, university council member, nkoledde mu bitundu bingi. So bobanga ogamba nti ate ng'emirimu gy'enkyukakyuka tugibaddengamu buli lunaku. Tutambudde n'ekibiina, ndi muyizi ow'essomero ly'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, abayizi abaakatikkirwa oba abakaweebwa certificate ez'okuyiga ebyobukulembeze ku mutendera ogw'ensusso ekamwokya wali eri. Nti bw'oba otunuulira ku muntu amanyi party ideology, amanyi core values ez'ekibiina, ebigendererwa by'ekibiina, omugendo gwe tuliko, protest vote nga bwe tugisomesezza abantu kuba bwe tuli ku mitimbagano gyaffe era n'eyo gye twali tuyita mu campaign trail yaffe, tubadde tussa nnyo omulaka n'essira ku nsonga ya protest vote, ensonga ez'ekibiina. Ate bw'otunulira kuba candidates betuvuganyizza nabo ku kaadi eno, ekisooka kya byonna ndi wa mukisa nti ku bonna terina omu asomeddeko mu ssomero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kufuna mukisa ogwo ogw'ensusso okubangulwa mu ngeri ez'enjawulo ku ideology y'ekibiina n'ebigendererwa by'ekibiina. Kyakubiri, nga bwe nkugambye ndi degree holder ne chemical engineering nga degree yange. Bwe biba bitabo mbirina, bwe buba bukulembeze experience weeri tosobola kugirekayo kuba ne muganda wange Zaake ekyasobola okukiwaako obujulizi kuba ali vice president wange nga nze guild president 2015-2016. Bangi kuba n'okwemulugunya okufaanana okugwo kumutendera gwa gavumenti ez'ebitundu oba oliawo bateekayo okwemulugunya kwabwe, abamu bafuna obwenkanya, abamu tebafuna bwenkanya. Bangi kuba tafuna obwenkanya basalawo okujja nga independent singa tofune bwenkanya. Ekisooka essaawa zino ndeese kwemulugunya kwange okuteeka maaso g'akakiiko, tulinde ekinaava mu kusalawo kw'akakiiko kuba ekituyita mu nsonga zino ez'okuvuganya ku kaadi. Ekisooka kya byonna guno gubanga mupiira fayino, osuubira rizaati emu yokka, temubaamu draw, either omu awangula omulala n'akola ki. Akakiiko bwe kanaaba kalabye ng'ensonga z'enkawadde n'okusinziira ku kigendererwa oba omulamwa ogw'okusunsula gwe balina, kubalaba nga ndowooza sinze candidate omutuufu gwe beetaaga, sijja kifunamu buzibu kuba singa mbadde wakulwana ntalo nandibadde sizze wano. Ekisooka kuba ffe tukkiririza mu democracy nga bannankyukakyuka ba National Unity Platform, gwe mulamwa gwaffe ogusinga obuki nti amaanyi g'abantu. Kyovula nzize wano nteekeyo okwemulugunya kwange mu butongole, ninde ndaba akakiiko ng'omukulembeze waffe bakataddewo okuwuliriza okwemulugunya kwaffe. Bwe katagirya tomanya, oyinza okwekanga gwe bagiwadde badde bamwazise mu bwazisi nga tuyinza okumuyita ku murobadoba style ne tumusuuza kaadi yaffe n'agituddiza. Eyinza okuba naye yamuzito yeekodda kuba naye amasimu ankubira ga kumukumu. Nayanziza neyanze yesebo amanya gange nze Kalyebe Alex Walyendo erya nickname oba sirya nickname ery'emirimu owa Chapati kuba ndi musisi wa Chapati. Ovudde mu constituency ki? Nvudde mu constituency y'e Butaleja. Nvudde mu district y'e Butaleja Bunyole East constituency.
wabadde wesimbyewo bakuwe kaadi tewagifunye? Nabadde nesimbyewo bampe kaadi era saagifunye nga bw'oyogedde. Kati oleese okwemulugunyako ani yawangudde kaadi eyo? Gwe baagiwadde muganda wange Muhamudu Weggulo. Muhamudu Weggulo. Nsonga ki z'otadde mu petition z'ogamba nti ezo ze njagala batunulemu nze nabadde nina okufuna kaadi? Kati ensonga esooka nze nga bwe ndi omusajja owa wansi nkolegana n'abantu ba wansi ate constituency yaffe ngimanyi obuzibu bweyitamu. Constituency yaffe tulina engeri gye batulimbalimbamu nti mu kulimbibwa babalimba nnyo nti abalinanye ebitabo balina okukola kye balina otukiikirira. Kati nze newankubadde nasomako oba nensomako kiyinza okuba nga tekiwera nnyo naye nga nze nasalawo neneewaayo ne ngamba nti no sigenda ate ku emirimu engeri gye zaabulamuko naye nga nze ngenda kukola ki ngenda kusinziira mu mirimu gya wansi nkole ki nyamba abantu bange era nkikoze kubanga abaana beewaffe. Wasomako paka level ki? Nze sirimba ne senior 6 nenjoyininga campus naye sente nezikola ki naye nga senior 6 wagifuna nezigaana kati sobola okweyita campus dropout. Naye nga senior 6 ogirina certificate yo weeri so osuubira bitabo bye basinziddeko kujjamu? Simanyi naye kubanga kati wano amaanyi g'abantu nuupwe kyemanyi nti engeri gyekiri nti maanyi g'abantu tebasobola kusinzirira ku bitabo. Kati gwe mu nsonga zo kikyotaddemu kyoyagala batunulemu? Kati nganze wa Unity Platform nze muganda wange namunoonya nze newankubadde mbadde ngenda ku ground nensomesa nga sibagamba nti nkola kinzija naye nga mbadde ngenda nensomesa ku ground abantu baffe bategeere omugaso gw'enkyukakyuka. Ntera nnyo okwogera amazima nti ewaffe teriyo yadde candidate ali ku independent abaliyo bonna ba NRM kati ground ya kusomesa busomesa. So kati mbadde ngenda nensomesa ku ground kati muganda wange yali yansooka kukola ki okulaga interest kanize we nagenda nemunoonya nga ebyobululu binyinyitidde omwaka nga gumwe mabega nemunoonya nti muganda wange tukole ki tutuule tukole ku nsonga z'ekibiina ye nga talaga kwegamba takirabamu mugaso gwakola ki gwakukolera wamu kubanga nze nali nabawa ekirowoozo disitulikiti yonna. Omulabi kyayagala okumanya buli omu alina ensonga gy'osoose oyinza okuba bitabo byakuggyemu kiki kyakyewemulugunya asinabakogerako ku bitabo kati omuntu qualification zirina kakati ensonga ki gyowa gyogamba nti eyo yendowoozesa nti nze nabadde nina okuba ne kaadi si oli Weeggulo gwe bagiwadde? Ensonga gyensobola okuteebereza nga sekwasiza nteebereza nti kirabika ye engeri gyabadde mu management eya gundi ku district level nti abaddeko mu bifo bya district ebikola ki obuweereza yabadde wa publicity nteebereza nti Cheika wayinza okubanga bwe yafunye amaanyi agakola ki oba obuwagizi bwe basinziddeko kukola ki okumwagira naye ate nze nga ndi nnyo mu bantu ground gwogirina nze agirina kubanga nze kyenasooka okumanya nasooka okutegeera nti abantu baffe balina okukola ki okufuna emirimu ate nente nenkwatagana nabo okuva wansi kati sofa mbadde nkyakozesa omulimu gwange ogwa kyapa tokola ki okozesa abantu nga bameka? sisobola nakukubalira saawa zino okujjako mbuuza nti wakabeerako n'emidaala emeka? Emidaala gisuuka ne mu 50 naye lwakuba nti ffe mu kyapati okola n'omwana n'omulekera nakuwaamu n'ogenda ewalala. Kati lwakuba nti ebiseera ebisinga obungi ntera okuraninga 3 stalls byentera okuraninga kati abaana mbajja eri netubakozesa wano nebagamba nti ofuna 10 weerezako mu kyalo netudayo netulambulako ku bantu baffe. Ensonga lwaki kati wenabagamba nti no nzija kyanyangwira okukola ki okuntegeera nti oyo yatutwala e Kampala natutwala mu Buganda natutwala wa
ne tukola naye oyo agenda kukola ki agenda tufunira emirimu ate nembakakasa pulaani endala zenkola ki zenzijja nazo petition emaze giwayo petition imaze ogiwaayo kati ebisigadde tujja kwenoonyaako Mukono South bawaddeyo Maseruka Robert ye yafunye kaadi ya NUP omukyalo ono y'omukwadde baagala kaadi eyo alina okwemulugunya kwe era ensonga zazireese olunaku olwalira manyema Nze Honorable Dr. Nalumo Merabu Kirigwajo owa Mukono South. Leero nzize wano ku ofiisi ndeseeyo okwemulugunya kwange okulaga tali bumativu gwange. What is your complaint? Kyoyagala akakiiko katunulemu gy'osinziirako okugamba nti kaadi yaddeyo. My complaint is the person whom they have given the card. I feel I'm the best placed person for that. It's like the community is demanding for their candidate, who is me. So number one, your reason the community is demanding you. For me. They own me as their own because I'm a person of that place who has been with them, who has been working on the... What are those significant activities that you can mention that shows that you are really in I've been the one who has been managing all the activities, most of all that. In fact, for the 5 years, NUP, this is a constituency. Mukono South is a constituency which has been occupied with DP and NRM. But this is me who came out to stand to try to mobilize the activities of NUP in the constituency, whereby right now I've colored the whole constituency red. Everybody loves NUP, everybody wants NUP. I was trying to take the information, the revolutionary messages of NUP about the NUP ideology and planting it to our constituency. And the people of my constituency had bought NUP and they really had put their trust and their change-seeking people, and they put me at first as the first person, as a freedom fighter. Somebody who wants change for the what? For our country. Did they come to the ground? Maybe they came and people said otherwise. If it's which criteria did they use? If they used a genuine criteria, we can go, even right now, you can go to the constituency, genuinely to the constituency, in genuine observations of our constituency. The ground says they want Nalumo. And because I've been the one who has been mobilizing all the activities, and I've been participating in all the activities of NOP all this time. So they feel I'm the best. I feel I'm the best placed person for that position, and I'm a resident of that place. Resident, is it your home area that, like your parents? Yes, my parents are there. My grandparents are there. I have my relatives there. I'm married there. I have my children. I have my businesses. I am having all the businesses. Which businesses do you do in Mukono? I'm a person. I'm a farmer. I'm a businesswoman. I'm a medic. I'm a medical anesthetic officer. The rest of all my life in medical service, I've been doing it in Mukono district as a whole district. For me, I stood even for a woman member of parliament for the whole district. You cannot move anywhere. 2021? Yes, you cannot move anywhere in Mukono district and you fail to get that name, Honorable Nalumo, because... How many votes did you garner in that election? I gathered more than 12,000 votes. Okay. And about 6,000 votes, I got them only in Mukono South. Oh.
So who So won I that? had the volume of, So the 2021 you came 20 as number 2, number 3? I came at number 3. Number 3. Yes. And the person who won, of course, it was NOP by that time. Remember, NOP was taken up. Everybody went on for umbrella. this is And your for s- me, I stood as a woman member of parliament on a DP ticket. In 2021 you were in the DP. ticket. When did you cross to NUP? I crossed in NUP in 27th May 2022. That's when I was received by the NUP president in Kamocha. Since then, I've been the one who has been mobilizing and working on the activities of NUP in Mukono South and in the district as a whole. People in Mukono South look at me as their own. I employ them. I help them here and there. And I think I have the qualifications. Okay. And So in case the committee stands by what they decided, what is your and next I plan? think if NUP wants a win in Mukono South, I think they should come. No, in case they uphold their decision, what is the way forward? In case they say Maseruka should remain as our flag bearer. Of course, as a royal member of NUP, I have to abide by my party, but in a painful way that we are risking losing our constituency to our competitors, who are, of course, the ruling government, and maybe probably DP, because right now it's DP who is an incumbent in the constituency. Okay. Thank you. You're welcome, and I pray that NUP may look at our issues in fairness and justice, and critically look at the things if we want to change our country.